Ringe nicht, ich kann nur kurz hin. Mukuru ntwas. Ogambo tya bosi wange. Dini na ogambo tya nyabo. Ndi bulungi. Twas ndeteyo kamere ndeteyo kirero. Ah ah nalongo. Amazi makirinde kamere ko nandika gadde. Kubera siri bulungi naye. Tsina bulungi kasendo solo soka nokaleka. Adeko mugaga wafe. Owende mu amanga ago. Made many go any garage. Narrow. Oban any garage, Yakomi. Narrow. Oh, my girl, sing us in Kaga, man, you go narrow to Saga, I thought I could man you up. But I could not you quata call you. Don't you quata call you back to you quata call. Oh, go to them. Tamil on video now. Can I get a gang? Get a gaku. We don't find a weekend again. Never, it was. Ebyo katubiteke ebbali. Musiitwa era bazeemu ne bamusiba. Kikyo kyatuuka olayiki lwaki bamusiba. Tunyumyamu bunyumya. Munnange. Kati osekaki. Tuba tuli wano. Kapanda atuuse. Musiitwa. Kagwensimu. Simbo? Eya digito. Oyo musajja omukula. Eya digito nga yajujuni nga ina wani. Bulijjo mulwadde w'ensimbo. Musiitwa. Yonna ye bwalabwala ng'olubu olubbi. Kiki? Afande. Amayinja togalaba? Ngalaba afande. Twafuuse banene. Bakukuzizza afande. Okitegeera? Bakuze batya? Bakuzizza. Katulwacho duka, sagala kubera mu duka duka nawe. Era kalingira tuka n'ekiseera nga wano okujja nsindika baana bakunone. Sina musango afande. Tolina musango? Ne kati musiitwa, odduka otyo obuuse wuli oli midomula mu bipipa oyagala kugwa eri. Ndi mulwadde, afande ndi mulwadde. Walwala ki naawe? Gwe buli ssaawa oba mulwadde? Ndi mulwadde, afande. Musajja wo buli ssaawa oba mulwadde? Musiitwa. Buli ssaawa oba mulwadde? Ndi mulwadde. Ate ye buli waagira ati ye aba amanyi nti kati kandwale wuyaze kandwale olwala biki? Nkulaba kondwala. Kondwala afande. Gwe omusajja abadde ki? Musiitwa bulijjo muyiwa atyo. Musiitwa obadde ki? Musiitwa. Kati ngenda okukulukuta embooko ku lubuto. Ngudde ensimbu? Gwe ogw'ensimbu. Yes, tukanayogera ya digito. Musiitwa omanyinga nnyo. Naye nga nasubwa bannaaye. Wasubwa. Ani yasuba musiitwa? Waaye musiitwa aba n'ebintu bye. Aba n'ebintu bye toyinza kubitegeera. Naye nga ye ensimbu yagwa ya digito. Ye musiitwa. Kale ntwasi. Kale naye musiitwa. Mwana kyasomera muno? Omwana asomera muno? Nsanzeemu bino. Ne neewuunya. Labayo eno. A, B, C, D, E, F, G. Mwana ki?
Umwana musitwa. Umwana. Arara. Enga mwakubwa bingi. Tosa sanga sanga. Umwana musitwa ali wano. Nga mwana pano speaking vernacular. Umwana, umwana ani? Umwana musitwa. Nga yasoma. Ndaba munozira ini. Mbade manyika amwana. Andira ka amwana umwana musitwa. Wanje. Mwesimwa manye chari wano. Chichi soko ndiremu. Yafuna no musomesa. Era linda ko wali, era wali kugala chisaidi emu tugena kuba yekibina. Cha mwana musitwa. Musomesa chi. Ana musomesa banyi mugwanze mamanyi. Tugenda soma letters. Letter. Letters oyongera ko letter. Z letters. Letter. Yongera ko zi letters. Zi letters zi. The nyukta ezikola ebigambo. Nga ola berinya lya Gua ni mpozi? Nze musitwa. Musitwa. Kata nyuku tazezi kwa leri nyayu. Ezo? Katika tandike. Chenjo kila chodamu. Letter A. Letter A. Letter B. Letter. Kwa biganyi. Letter B. Sisora. Kato na igotia. Letter. Kato mtu wanawa zenga akugamba. Kati nga mtu mebyo. Nga kugamba mpandi. Kila risiti vampita beni unawandi kutia. Kati nga mtu mebyo. Anawi leta nao. Nga bana wange banda banga nete mebyo. Yeah. Kati omuntu wa Wachi ngaba yeto buchafu. Nego musomesa nedda. Kati twagala lumuloka. Yeto buchafu. Aha, letter A. Nga letter A. Letter B. Nedda. Nedda. Bane nedda. Yosige na muleta. Simanyiwa. Vanessa. Kadata wadda mu garage. Jendi. Denada. Ei. Musitwa aliwa. Tali wonza aliwo. Nina na bikatali wakubango ye wabera te wabula. Obaddo yagala tukuyambe mchinza aliwo. Nayate. Twali ku police juice. Ne tukanya ne tatawo. Ngoruna ko lwairo nino okujja waneno kuchima sente ezino okulabirira mutowo. Naye katate simanyi lwaki taliwo nga atakimanyi nti nino okujja. Sibitegedde. Kakati kambuze. Oyo mwana alayika na si waffe. Soko line kakate gwa amanyi ogajjawo okubeera ogamba nti si. No, no, alayiwaffe mbamba manyi. Mulina ka we mulaga nti we wano. Ekyo kyennyini oli mu ansi okuuti. We gwa maama ondagewo. Tojja bitegeera naye. Oyo mwana alayika na si waffe. Oyagala bwagazi kulya sente za taata wange. Naye leero tojja zirya, leero taliiwo. Ng'okuze nnyo ate mukulu. Ng'okuze nnyo amalala nga ndaba ategageza. Anyway, sijja kunenya nnyo. Tebagenda kundaba nga neerega n'akaana obwana. Nga ndeekaana naawe. Tojja tuliira sente zaffe mbu. Kyeko oziteeka na mu njala na lipstick. Ng'olina omwana owaffe. Sijja kunenya kubanga tomanyi naleeba we basindika mwana. Tebagenda kundaba nga neerega naawe. Era genda. Wano bikusaze bya leero. Endagamuntu. Kajiri wakajiri endagabutonde. Kulega bulezi wano bugalubindi. Kati ko kitegedde taata. Ko kitegedde nti nze ndi muwala wa musitwa. Owulira zinadde okunywa. Kati wano wonna. Sirika nkyayogera wano wonna ngenda kwefugawo. Oshitegeera ne nampera nategedde nti namukaziwo. Nategedde nti namukaziwo. Kati obwa manager tugenda bumujjako nze manager wano. Tata watali, deka kuzoma. Okolachi. Kama wangeka. Nancha yogera nawe. Okolachi. Zesi yogere ko. Iza agenda okuba nanyini wa. Tata watali, za mudira mubigere. Oulide. Ochi uulidecho. Sima nyo uulida. Ama tukali mupamba. Kunde kanya, lekanya wano. Nieni, ewa kajiria. Gizale mua abana nawe bakuite omwana wa musitwa. Stupid. Obita byangu kalabe magoti ne moto ke jikole bulunji twagala nokufuna aba customer nga banji nadala nga nza kirimbire kino kino kintu kigena tambula bulunji nga tuchagala ulide e moto ke bambi to gichankalanya njagala egwe nga buli kimu kiri clear nanyini yagenda okujja ngo mulaganze ulide gwe ndaba to tunulo nengera bulengeza Yanjala amagara, stupid. Jikolo jikanike egwe. Nanyini ya jomula gani?
Omulagani? Eh? Mwala wa msitwa. Taina linya. Vanessa, Mrs. Vanessa. Miss. Manager, kateke kako. Thank you.